who has changed your life in your community? Or inspired you to be a change. Akutadde muno ekintu nagamba doza bakiri ekinyegenyega and you say surely when I grow up tomulabangako even face to face naye nga muli they are your inspiration, they are causing the change in your life. Nze omusajja asinga okunkozesa ennyo era nenfama nengamba senge enkya nfaananako engayi ye musajja Ponsiano Rakataka yatandika mpola nnyo naye kati obugumiikiriza bwe bumutuusiza wali omweyanza nnyo byatuweereza. Right, fantastic. And you? Who is your inspiration? So that on my side, changed my life. It's not magician, it's just for me. I'm just praying that God change my life to become. If I have bad behavior, just change behavior to become as usual, as normal with the others. Yes. It's not magician, it's one thing. So you don't have anyone who has inspired you, who makes you want to do good things? That's the father only. The what? That is only my father, it's not the magician. Only your father? Yeah. Your father, you want to be like your father? Yeah. Ah, that's fantastic. Yeah. Nze kuwange ekinyegenyege nkifuna mu mukyala ani oyo. Hey, oh no. Banange. Otyo. Abakuwana so ino. Sorry, nze kati kuwange ebyange byampitako nga ye byakola. Yes. Naye negombanga nze kuba nina abaana. Singa omwana wange aba atuuse ku ani kyakola. Mba nange neesiima nnyo. Oh, that's very nice. Kubanga musanyufu nnyo. Nganira bangi kubanze nfunye inspiration ku bantu bangi banagambye lwaki nti nze omuntu mba mujjako inspiration simujjako yenna kuba nsobola okuwa abantu nga 10 benzijanga negomeka buli muntu muwako ensonga ye. Omuntu gwe ngenda okusooka number 1 ye our current Katikkiro of Buganda Charles Peter Mayiga. Bebamu ku basajja abenzize nga following eno wansinga akyasoma najja n'akola obwalo yanabja nti lwaki mulese nga muliretinga ku mulama gw'olwairo ogwa change you individually kikyokozeewo nga gwe nti bajja ne olwokuba nti they had a passion mu bwakabaka bwa Buganda nga baagala nnyo obwakabaka bwabe baagala nnyo ensibuko yaabwe gye bakola ki gye bava ne bajja ne baweereza emmengo nga tebafuna yadde ki ekikumi. So kwegamba omutima ogwo nafuna kwegamba unkiyite ntya neegomba omutima ogwo oba nange nsobola ogufuna n'oweereza ekintu nga tofunamu naye ng'okiweereza lwakwagala ne kimuyamba okutuuka leero ku ntikko okubeera Katikkiro wa Buganda mu Buganda kyekitibwa ate kati yagambye baminisita wa Buganda agenda kutandika okubasasulayo weebale nnyo nti olwaleero ku mulamu ogwo azze awa ensonga ezikulaakulanya abavubuka nga ayita mu bintu nga bino. So wesimwogerako ku mulamu anga guno n'omulala ye Bobi Wine. Nti Bobi Wine ye muntu yava mu ghetto eri wansi naye najjanga abantu ne bamulaba mu ange y'okubeera omuyayeyaye naye agezezaako okukyusa nti osobola okundaba ekintu naye nga sikiri ng'ate ndi kirala. Ye Bobi Wine nti azze nga yimba ennyimba ezituwa courage olwayeera ezitutadde mu maaso ennyimba nga Buyonjo, Carolina, ennyimba Jennifer kugamba Bambi's a good example to the youth today. That's fantastic. Quickly. Gwe ani akuinspire nja kutaddemu ekinyegenyege? Nze siina nnyo kubanga tebannansanisa kiri awo. Kabe ne taata we yakudisappointinga? Naye. Nze ssebo mpozi bwe mbeera awo mu mutima gwange nendaba omuntu gwe neegomba era nzadde abaana abawala era Mukama bw'abampadde obusobozi ne basobola okusomako. Mwana wange omuwala mwagaza akufaananga Betty Namboozi. Yes. Omukyala oyo yava wala nayita mu bizibu bingi ne gusawo ya leero ye mukyala nange gwe neegomba. Kuba yava wala namulabako era ne mu njogera yakulaga natundako naye ku ndagala esaawa ya leero onaleko ati awo oyo ye mwegomba nyere bw'aba ayogera ku pulogulaamu ze zonna saagala butawuliza kigambo kye nakimu. That's oyo ye mukyala gwe mpulira. Fantastic. Bannabifuzi bonna bonna ye muntu gwe mpulira nti ali ku mulamwa. Okay, me, I don't know if you're supposed to have one role model or one, but by me, honestly, I have two. One is Mr. Tamari Mirundi.
Tamale Mirundi. Why Tamale Mirundi? He's self-made. He built his own brand. Built his own, and honestly, I also want to be like him. I don't want to depend on my parents or anything. I want to be me. The other person is Frank Gashumba. This man is, I don't know, he's exclusive. Right. He's a man of his own caliber. He's Gashumba. There's no other. No one else. There's no other Gashumba. There's no other Frank That is Gashumba. true actually. I've never had another Gashumba. Okay. That is very good. Yes. Asooka muzeeyi wange muzeeyi wange yatoba nnyo yatambula n'atambula naye waliwo ekyanoonya kyayagala okukola nakusukala okusula enjala tekina kyakulya naye nga alulira okufuna kyayagala agenda kigali nabeera Nairobi nabeerako muno katwet naawo akanika nnyonyi naye kyenjala okubeera then omulala Namboze bakireke. naye agezaako okufuba nnyo n'akwata akakatono n'agulira banamukona mu US nti ebeerayo mulwadde wabeerawo epikinga abantu ne batwala wetaagisibwa nafuna obujjanjabi so mwenyumirizaamu nnyo Namboze. What do you learn from the mistakes of your role model? Kari oba challenge chechi. Challenge. What do you learn? Abantu bano nga boogedde abasinga tebalina nnyo ssente nti kyova olaba ebintu ebisinga tebabimaliriza nti babadde osanga nti singa bali balina financial income base emala they have bandikozeeko ekisingako we bakoze so ndabanga ekintu ekyo kibalesaawo we batyo tetubafunyeemu nnyo talenti yayo mukama gye yabawa ey'obuweereza because of financial basis. Nze ndabanga okusoomozebwa nti information zaabwe tezituuse nnyo mu bantu abasookerwako wansi abamu fe ababadde abanoonyeza abatono ffe tukifunyeeko ekintu kyabwe. Do you have some guy echapati seller right there kuguni wasika chapati akilininga wakolera no gamba all right okay I also clean my kitchen just take a look at who has inspired me in my life to become the way I am. How? That yes. You've been answering. Can't you talk with energy? Don't you look at me and say when you grow up you want to become like me and you speak I'm an MP. When I stand and say I'm addressing about defilement, I tell people if you defile any guy we shall hold you and castrate you. You talk about something and people fear even if you don't do it. You talk with strength. Don't you have anyone? How would you do it? Speak for me here. I'm called Grace, and I want to. The only inspiration I derive from you when you speak like that is the inspiration to go and sleep. That is the only thing. Don't you want to speak with energy? You know, you talk with authority. You look up to someone and say, hey, when I go up to talk with authority, people, some of them say, Ajagenda! And you feel that someone is actually going to go. But you're just saying, me. You're the kind of people who are going to get married. And then when you want to leave the house, you tell the man that I am leaving, and they will think as if you have to tell a man I am leaving, and he feels your absence just because you have talked about it. But you are just what you do. Get someone in society that you idolize, and make sure you act like that person throughout. If it is me, well and good. If it is not me, pick someone, and you talk with the energy. I was supposed to send you somewhere, but now we might get there and begin whispering instead.